Kafe yuno mukuru. Bande mukubwe kumu ngali tobozi lina nyimi jikana liyeye. Owa ye kukubuka. Wanji mukuru. Kale nobova ye kwe. Esebo. Kwa teke beti tunafuna abagenyu. Wewa. Na ye mukujia kwo. Esebo. Owe sotia. Mukuru mpesama kona amini na heku liyoku satu. Eee. Mwesa anza umutu wa singo kuna gili yoburo unji. Otio. Mwono yedi la mamba chizito. Otio. Atetali yekali nekato wensene ne. Hmm. Alibabama zoku vela wabili nibe kwata kumikono. Aha. Obujozi nilabu tuza kumutu umu yekabu hati. Ani. Chiviri. Kale kabiga umutaka chiviri wabanga ya abona abona. Esebo. Yagaro gende katende. E mukuru. Musoze wa ewandu. Ufunomu wana mwalamu na hawa chivi. Hey. O chivi lize mpola mpolo kutuka kuwankachi. Mkulu tuwe yanzege. Abakuba tukididala msawa zebala ganya na abakulu. Era wano chepaso sokuleta chechigula luji chiti echita chomwengi. Oluvanyuma lwoko abana be waka baite abasawo baze okugema abagenyi babwe. Omukolo gwaguliddwawo n'ekitiibwa ky'Oluganda kwosa n'okusaba. Iye Bwanga Buganda yamanyiwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Tukwebaza nnyo olw'amaka ge tulaba nga gatandika kaakati. Tusindika omukisa gwa Katonda Ayinza Byonna, Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Okubeera ku ntandikwa eno eri ofiisyo eyalowoozebwa n'eteekebwa mu nkola nga egwa leero. Yongera kutuwa Mukama ekisa kyo n'obudde obulungi. Omukisa ogwo gubeere naffe bwe tuyingira n'okufuluma okusinga mu kutandika amaka gaffe, guleme okutuvaako kaakano n'emirembe egitaggwaawo. Amiina. Otio, kale tukole kye tukola bulijjo mu mbeera bweti. Saiso bala baba sebo. Kale bannaffe. Saiso bala baba nyabo. Mukulika makubo. Tugayise mbulungi. Alinde ejera da jirine mokuda. Erade nyo nyo. Ensibe jja kuba wano yonna. Erade banyabo. Erade banyabo. Sile mja banyabo. Mungi nyabo. Wee wao. Kakari bana bangabo busao. Mwekebejeza bulungi abantu abo. Yes sebo. Era okuba tusindikira bajje batuule wano ekyekike kabonero akalaga nti balamu bulungi. Yes sebo. Bandi baddebo bandi kubiddeko mu ngalo kwate tuera kusenza bantu nga tebali mu mbeera nnungi. Mukulu kirungi ate kuno okugema okwa kaggwa. Yeah. Nga kwagemye bangi. Nani? Yellow fever. Yagenze? Nze kale saagendayo. Eh. Kubanga ekibiina kyempagira tekiri mu yero. Kale.
Kebira tujja biyingiramu. Ese. Kiba mazo kula musako bonna. Hey. Kabadde yatebetegekire ekiddako. Ekibatwala ki? Ekimaroka kya sente kigudde ng'onoonya mbazi. Okola otya? Ekufulu oluma nnume. Ng'ogira ki? Kati katwolese sente. Muzolese tulabe. Ennusu. Sente. Firingi. Bongo. Kati gwe sigala waggulu se bakutende height. Yeah. Oma tusebise nnyo okulaba. Sera kituuse ekya Christmas. Buli kimu kyemulaba ekirungi ekigwanidde okuteekebwa omu. Nze mbaleetedde omunaateeka ebyange byennalya ku Christmas sobole okubisanga nga byokya. Era nze taddewo. Awoola bw'otadde. Ate era waliwo olumu wenkolanga muzibe. Oteeka sente w'olaba ng'otunula naye muzibe ayina eŋŋombe egyo eriwa. Teeka sente w'okutte kuba ye talaba. Kati oyagala kukwata wa? Ajje tulabe. Kale muwe haaga, muwe haaga. Tuve wano. Totya. Nze nnabeddako leeso lingi. Ekiki? Weebale nnyo mwana wange omulenzi w'ensonga mu lujja luno. Engalo zaba